Bwabambula kamana la kuwa mkaga. Nenda ba. Na wewe chikankano chinini. Nenda ba. Nalaba chikankano. Uruwa muenda. Bwabambula kamana la kuwa kutano. Nenda ba. Wansiwe choto. Kati alaba bulabi. Ngebira musibye bimulaga. Kadono mwenezi yali amazika kato kuzibu kama aso. Kati yali atamidi. Kati alaba bulabi. So ebi enaka nebiramu byako makubonero buna ebiramu byirina gwe byajjo kubikula byajja kubikula muvuzi wa mbalaso ono naga to mulayi bwachi usiza kyusize nkola katafulumide kumbalasi njeru ntiye ate uyo gola kumbalasi mziru gavu yomu yoliye nyini nyini Osirwa ido yomu. Wamula hivu ya gende de kunjeru ntie. Katolaba kuita kukuziruga mtie. Ligeze neriwe tamu nerida. Yomu yo. Ngabi kula wansoro. Nengeri ya gendo kweze nkweze. Jangola be katachu size nkora. Jangola be. Chobola ba. Ebila mubiamu londola. Na yengo msaji agama ndaba mvuzi wa mbalasi na yenze sita gira nari kumbalasi uulide echilama ikaso kaya mporogoma chala gayo kana ato msaji wunda agende di kumbalasi njeru ne chumbuli abi agendo kora nete chumbuli domu utono yaani uulide bwechamaro kugenda nada ogeno kumula banga una fumi di kumbalasi nziru gavu echilama echilane chogera ngabo bila mwode ya yobo vidi mporo gomando wazendo ya lita nume ya yadilida negama tikakati yomu yoyo ya liku mbala senziru gavu na hii yaani tabimu wikula nebi mulagebi koru wabi ya nengkwezi uulide mbachuma loku mwogera ko na achu sana gira kumbala sendara ekira mwechobu enjibu wa mtu wechika natuorumbe hoyo huyo kakati agenze ne mizani agenze kusubula mwete gerezi ni hiyo kana chanda mwete gerezi ya niono chezaba zirete mpungu mkamoni la kukuna ye ya mubikula na agama chomuvuzi wemba la soyu ye kufa uulide oye ya mtu merinya ya mbikula urunji nto oye kufa nemu nema gombe huyo amgobe rede nebabu gemba la siku munu nikuna yegenda wese magombe nga kufa wese magombe nebagenda uulide Mpungu ya mwikula ya kama umulabi ye kufa oye setani no umulabi wengkobe ya aliji wako kufa oye setani mkama afu Yesu Kristo ye kubo na mazima nobulamu mkama afu Yesu Kristo ye bulamu setani ye kufa uulide kakati mpungu ya mwikula nge gamati oye setani nga alimu mwiri ya setani nga yamba deki omubiri mkama afu Yesu Kristo ya katonda nga yamba deki omubiri kulwele mire wali wa chigambo chigambo naba wali katonda chigambo naba katonda uulide chigambo na yamba omubiri ngo kwa mtu ya katonda na yamba omubiri ngo kwa mtu na jaje tuli na tula vechitibu wache nga chini ngecho mwana wa katonda omuyeka netumwetegereza nga ye mwana woli ye katonda nga jude kisana na mazima uulide nga jamusi omwe omutukuvu yayogerera munabi Isaya n'agamba nti erinnya lyoyo aliyitibwa Emmanueli ekitegereza nti katonda ze jetuli nga yabadde omubiri katonda ze mu bantu be mukama wa Yesu Kristo ye katonda ayambadde omubiri Yuda Iskarioti ya satani ayamba domubiri uulide empungu yeba renyo ya mubikula jagambo ye kufa uulide kakati omusaja mukama we Paulo omukisa nalinjo gena nemba gama ti ensoro ya bikulirwa mumulembe gwe kanisa ogwasoka mumulembe gwe Efeso Paulo ya jiraba ya gamba oyo muntu muntu wa wokuonona uulide
omuntu omwana wo kubula olumbe muntu ari tule myekalu yakatona nokwita neita ikowe kitaloyo muntu haulize satani mwali tula muntu satani mwali tula malaika wa Efeso yasoko kumulaba haulize kati nono yenyini nyini yewe okubikula kwa kama Yesu Kristo ye Yokana omutume ye namubikulirwa ye agama mwoyo ye mwoyo omulabe wa Masiya ulidi ye agamba gugugo kitegese kakati ye agamba ye mulabe wa Masiya ye mwoyo omulabe wa Masiya kakati kikyategeza kakati onagambi ye muntu oli agambi ye mwoyo omulabe wa Masiya kakati Petro gundi kyategeza kati mutugato okubikulirwa kwa mirundi ebiri tuli nti ye mwoyo omulabe wa Masiya oli agamba ono muntu kakati amakulu ono ye muntu alimu omwoyo omulabe wa Masiya no omulabe wa Masiya yani ya satani abana abalenzi abo tebali bakuzanya era olaba eyasooka okubikulirwa ekyama kino ye malaika wa Efeso ye munafe Paulo ono omulala ayongedde okugamba nti omuntu oyo munafe Paulo gw'abagamba alitulwako omwoyo omulabe wa Masiya ye Yokana naye yafiira mu Efeso era gyebamukwatira balikoma mutwale kazinga Patimo saidi eri ekyama kiri eno mbama wanga oye muntu kati ensolo kyeki ye satani ng'ayambadde omubiri natulanga kabaka ku nsi era nga kabona ng'alina amayembe abiri agafaanaganako ng'ag'omwana g'endiga owulire alina amayembe abiri agafaanaganako ng'omwana gw'endiga omwana ejjembe ku nsolo litegeeza kabaka mukama waffe y'alina obwakabaka obw'emirundi ebiri obwakabaka obwakabona bw'onoosoma kuva essula 19 mukama yayogera n'abaana ba Isirayiri nti ndibawo obwakabaka obwakabona yabawa bakabona ng'obwakabona bwansikirano bulinga bwakabaka abamawanga nga bo balina bakabaka ngayo Isirayiri erina ebanaki na kabona kabona omukulu yatulanga kabaka waabwe tobola mukama yaddira obwakabona n'afuula bwansikirano n'agwa ennyumba ya Aroni kabona omukulu ava mu nyumba ya Aroni mwe banoonya mu nyumba ya Aroni banoonya kabona omukulu ekifo kye kyansikirano kakati baalina obwakabona nga bwe bulinga obwakabaka nga bwansikirano owulidde ekiseera kituuka mukama aleeta Samwiri atulanga kabona omukulu nga nabbi ate nga kabaka ndibawo obwakabaka obwakabona owulidde n'obwakabona bwa mukama waffe mutegeere nti bwansikirano mu ngeri ng'eya Melekizadeki ye yali kabona wa Katonda e Salemi ate nga ye kabaka owulidde kakati ejjembe ku nsolo kitegeeza bwakabaka Yisirayiri yalina obwakabona nga bulinga nga bwakabaka mukama waffe ye kabona omukulu mu ngeri ng'eya Melekizadeki obwo bwakabaka kubanga obwakabona bwe bulinga bwakabaka ate ye kabaka wa bakabaka kakati papa atudde ye kabona omukulu obwakabona bwe bwansikirano owulidde yabeera owo ku ntiko Eva ate ye kabaka we Roma yatudde ku ntebe y'omulangira we Roma Roma eri enkadde y'abakayisaali ono yafuga n'olupapula lwebakubako ebyambalo bye byonna nga kuliko n'ekyambalo ekyakaliba k'endiga bakakola nga kali crusting kali soft bwe kati akaliba k'endiga empula wa Roma ke yayambalanga ekyo akaliba k'endiga ako empula wa Roma ke yayambaliranga kugandula lye ke kasoka munda kati papa yakalina naye yasoka naye akekapika nakateka munda atudde nga empula oyo yatudde mu bigere byabajjajjabe bya Roma enkadde nkafiri esamira emizimu kati bwamala nalo kati kakate gandule yaki eyo bwakabona ye kabaka ye kabona agwe mayemba abiri agafaanana ng'ag'omwana gw'endiga yakoppa Masiya amugegenya bonosoma vanjiri egamba ti
ekisolo ekyo ye kabaka w'e Roma kigegenya Masiya. Kigegenya Masiya ekisolo ekyo. Owulidde anjiri yange nagireseeyo naye nakisoma. Owulidde ekisolo ekyo yakiyita ekisolo ekyo kigegenyeza ddala.